Aladiso wakiso yingini ya ENG Kyeyune akubiriza abalimi okwongera amaanyi mu bye balima n'okwongera omutindo gw'ebirimi byabwe basobole okuba mu bwavu era nga basaanidde okuba abakekereze n'okutereka ssente basobole okwekulaakulanya. Buli maka ganukole ekintu ekiyinza okubalwanyisiza obwavu mu maka gabo. Gavumenti eriredde okukola enguudo zino mu Lungereza waliwo kye bayita development. Niwabeleo chibaita, weres. Bino Kyeyune abyogedde wabadde atongozza okukola enguudo eza community agriculture infrastructure program magombolola ag'enjawulo omuli Wakiso Town Council na Mayumba, Gombe, Masulita na Malamanji mu DC Wakiso. Madali Tom Felix amyuka engineer we Wakiso District ategeeza nti enguudo zino zaakumala w'akawumbi kamu mu bukadde 7. Makubo gagenda kutwala akawumbi kamu ne miliyoni 7 awamu. Gona eranga kilomita za tukendo kukola kwa ziri asatu mumu saavu. Kyeyune ategeeza abantu nti enguudo zino zikolebwa gavumenti okusobola okutumbula n'okuyamba abalimi okutuusa ebirime byabwe mu butale. Twagala namwe wano mwongere amaanyi mu by'obulimi ky'ekigendererwa ekisooka eky'oluguudo luno. Gavumenti yatandika enkola eno eya KAIP okulaba nga twongera mu by'obulimi amaanyi nga tutambuza ebirime okubituusa ku butale. Asabye abantu okwaniriza enkulaakulana kyokka n'abasaba obutatabukira basajja bano nga basinze ebintu byabwe okuba amakubo gagenda kuyamba bo. Kiteekwa okubaawo mu nkulaakulana. Tubasaba muleme kusaba gavumenti. Gavumenti enetuwaayo kaki? N'oluguudo baluyise community agriculture. Nti lw'abantu lwammwemmwe. Kyeyune alabudde abantu obutazimba kumpi n'amakubo kubanga ekiseera kijja kutuuka bagagaziye. Kino nno kiteekwa okubayigiriza. Nti bwe muddamu okuzimba tozimba nyumba yo kumpi wano kubanga essaawa yonna luno oluguudo lutandise okukola ki okugaziwa. Kyokka era akubiriza abantu okubeera ab'ekisa baloopoyo gwe banaasanga ng'agezaako okubba ebyuma oba amafuta. Ate kansala w'eggombolola e Namayumba Namugasala asabye abantu okusiima gavumenti olw'okufa ku muntu wa wansi era ng'awadde n'abantu amagezi beekolere bave mu nkaayana n'ebyobufuzi. Deyo tutandika okuwakana ani yalukoze gundi ye yalukoze. Tukitegedde gavumenti ya His Excellency Kaguta Museveni ng'eyita mu kulembeza obuliwo yerukoze. Ekyo kiwedde. Naye kati ki ekiddako? Tulukozesezza tutya okulaba nga ffe abantu ba bulijjo lutukola ki? Lutuyamba. Amyuka kawo Wakiso James Ssewankambo akubiriza abazadde okwongera okuweerera abaana baabwe kubanga babadde beekwasa nti amakubo ge balemesezza okutunda ebintu byabwe. Abaana batwale mu masomero basome. Ekkubo lino lituuka ku masomero ag'enjawulo naye abaana babadde tebasoma olw'ensonga y'ekkubo okuba ebbi. Abantu be twogeddeko nabo beebazza gavumenti okulowooza ku balimi n'abalonzi kuba amakubo gabadde gabatidde obutale. Kwegamba n'aba bodaboda nga basumbuyizibwa mu kkubo muno. William Mutyaba yakusakidde gwe okulaba Bukedde TV.